security oba ku nsonga ez'obumenyi bw'amateeka mugezeeko okutwala obudde okukola research okumanya procedures emitendera poliisi mwekolera emirimu gyayo. Embeera bwetyo bwebadde ng'omwogezi wa poliisi Fred Enanga ali amateerike ne bannamawulire ku ssengejjo lya mawulire ga gavumenti nga bamusoya kajojjoji w'ebibuuzo ku kiki ekituufu ekyawaliriza abasirikale ba poliisi okuba amasasi motoka yavuganya ku bwapulezidenti era nga ye mubaka wa Kyaddondo East mu Paalamenti Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yabadde anoonya akalulu mu bitundu by'ejjinja. Wano w'asinzidde n'alabula bannamawulire b'emitimbagano abamanyiddwa ennyo nga babloggers nti be basinga okukuma omuliro mu bantu. Abannoofu wamu ne babuloga be bakozesa abadde bavangayo ne bafulumya ebifaananyi nga balaga nti abantu baabwe baatemuddwa mu ngeri ey'okubakuba amasasi. Tewali muntu yenna yenna yakubiddwa masasi mu zino ennaku ebbiri mu kampeyini Honorable Kyagulanyi z'abadde atambuza. Abantu ababiri abaafudde beebo abaafudde akisidenti oluvannyuma lw'akabenje ku boda boda gye baali bakozesa. Era bwe baba bagamba nti waliwo abantu abattibwa amasasi bajyeyo emirambo gyabwe gikebejjebwe bulungi nnyo kubanga omuntu akubiddwa amasasi era ebisago biba biraga. Enanga agamba nti abantu basatu abalumiziddwa olunaku lw'eggulo mwabadde n'adumira abakumi ba Kyagulanyi abamu bwe bakakiko ebyokulonda. Obutambi bwe tuyina oredde tuli mu bwetegereza naye nga oredde omuntu gwe tunoonya mu kiseera kino gwe bayita Ariho ekitongole kyaffe ekyabakesi kyatandise okumunoonya ye yajjo tubuulira akagundi akakebe kati ya gasi ke yakasuka waje yakajja then tusobole okulondoola amayitire gaakyo. Ayongeddeko nti Kyagulanyi yennyini yaviirako abantu b'okufa olw'okuva ku bye bakkaanyaako n'ebitongole ebikuumaddembe n'oluusi n'atuuka n'okwagala okutomera abasirikale ba poliisi. Kati w'olaba ebikolwa bye ebyefujjo eby'obutagoberera amateeka okutwalira amateeka mu ngalo mu bitundu by'emikono kyaviirako abantu abawagizi babamu abaali ku boda boda ababiri okufuna akisidenti era ababiri tebaalutonda omuli Kigozi Robert myaka 25 ne munne Ssempala John myaka 22 bano bonna baali batuuze ebyekyalo ky'enkulagirire ekisangibwe Naggojjaawo. Ono era ategeeza nga Kyagulanyi bw'alina okujjukira obukwakkulizo obwamuwe bwa kkooti ng'ateebwa bwe yali akwatibwa olw'okuvvoola ebiragiro ebitangira okusaasaana kw'ekirwadde kya COVID-19. Enanga era ategeeza nga bwe batagenda kuzikiza okutuusa nga Kyagulanyi agondedde amateeka. Tugenda kweyongerayo okulaba nti tunyweza ebyokwerinda buli lw'anaaba atambula ate n'okugezaako okulaba nti ebikolwa bino eby'okusoomooza security osanzeewo checkpoint ate n'oyagala okozese efujjo okuvuga emmotoka otomere checkpoint ekikolo ekyo twajja tukiraba ekasanga. Oluvannyuma lw'akanyuula bikya okweyongera wakati w'abakuumaddembe ne Kyagulanyi ekimuviddeko okulemera okukuba kakuyege we mu disitulikiti esukka 10 olwaleero asazeewo asisinkana abakulu mu kakiko ebyokulonda okunogera.